is the final channel B in the no. We twogere lakati Uganda efunye speaker omupya. Olanya ye speaker kati omupya owa 11th parliament. Luvanyuma lw'okuwangula former speaker Rebecca Alitwala Kadaga afunye obululu 19 mu buna. Ng'Olanya ali mu bululu 3. Bwatyo n'alangirirwa nga speaker wa parliament ya 11th parliament. Semuju nabagambye onako olwajjo ono just spoiler yaze buziku ono nakalulu kubane mu kibiina kye kyennyini mu FDC mulimu ababaka asatu mu mukaaga ondooza mu FDC naye afunye obululu 15 kitegeeza n'opposition yonna temulonze tetumanyi oba opposition era ndowooza opposition yeronze Kadaga. Oppositioni yeronze Kadaga obululu obusinga kuba omukulu Jacob Oulanyah wabali n'obululu 3 n'ekintu ng'ate NRM yokka eweza ababaka ebina kitegeeza the biggest percentage eya Kadaga eyinza kubanga evudde mu nuupu FDC opposition iyo nakatugambe bwe bululu obwo 19 mu buna bwafunye. Onako olwaleero abaddewo yabaddambuuza nti Kadaga omulaba wa ne mugamba nze Kadaga ndaba nga kaweddemu olw'ensonga teriyo munnabyabufuzi wa NRM yenna kino nkyogera nga ntya Katonda teriyo munnabyabufuzi mu NRM yonna alina maanyi okujjako nga President Museveni amukwatiddeko y'ensonga lwaki bagamba nnyo ndi President Museveni na malava obwati NRM teddamu kuwulikika olw'ensonga system ya NRM amanyi gonna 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 aga NRM gava muntu omu President Museveni era ndowooza example eyo eyongedde neyolesebwa kuba Uganda Katonda ajibulesinga ne example nyingi okujjako emu eyokukyusakyusa presidenti mu myaka 3-5 gye tukubye mabega ndowooza yeyoketa nabakolebwa naye buli abadde amanyi nti w'amaanyi kasita ava mu mukama we Presidenti Museveni n'amuggyako omukono tasobola wadde kola opposition party tasobola bwe kasita obanga okozeeko ne Presidenti Museveni omuntu yekka eyakafuna omukisa tetumanyi oba kuba yavaako mangu oba firimu ki eyo yali omukulu Dr. Kizza Besigye era ky'ovaolaba musajja w'amaanyi nnyo mu opposition kuba yakola ekintu ekitakolebwakolebwa buli avudde ku President Museveni oba buli ayawukanye naye mu ndowooza definitely amaanyi ge gaba gakomaawo Mbabazi we yali akaawukana ku President Museveni Honorable John Patrick Amama Mbabazi nga yakaawukana ne President Museveni ng'akoze go forward yalaga nti musajja w'amaanyi nnyo era buli omu n'agamba Mbabazi ayinza okutwala Museveni ku luno akalulu kagenda okuggwa munnaaye kyali kintu kirala nnyo akalulu kaali tekawera era okuva olwo olunaku amaanyi ga Honorable Patrick John Amama Mbabazi ne gagwa. Omulala yali Gilbert Bukenya yali vice president yalina amaanyi mangi nnyo oluvanyuma lw'okwawukana ne President Museveni vice president ndowooza yakyasinze okubeera humiliated amawulire gokka gaamukuba Bukenya amumanyi ekyaddako naye n'ayiringita ne Apple and Rice yenna n'ayiringita. Omulala Tumukunde ye akalulu ndowooza mwakalabye tekaawezeeko na wadde wadde akatono weekati ekikulaga nti omuntu yenna yenna ali mu NRM amaanyi gaabwe gonna gava wa President Museveni. Ekyo nno nsonga esobola okuba ennungi nga gwe President Museveni esobola okuba embi nga ye gwe memba w'ekibiina kya NRM okuggyako ng'amaanyi ganaabeerako we ganadde ewalala ne President Museveni definitely ali mu evening of his political life evening ey'obulamu bwe politically nti kati President Museveni w'oba obaze abuzaayo emyaka 15
mu politics emyaka 15 jiba mitono nnyo jisobola okuwera jisobola obutawera emyaka 15 ejo buli omwabuuza lwaki oyogera 15 ndaba nga President Museveni agenda fuga eggwanga Uganda okumala emyaka 5 so ogattako gino 5 Ghana n'ebisanja biri ebirala bibiri abenga bwatyo political life ye ebe wedde tetumanyi ekibiina NRM wekinaabeera after 50 years in power naye nga ekyo bakyogera kuvadda tulese agenda ya myaka 5 era ndowooza steadile NRM oba NRA etambula towards ku myaka egyo olugendo olusinga eruvuze nga n'ekisanja kino ejja kubewezeza emyaka nawe kinaggwerako mu 2026 ekikulaga nti abasajja abatandika ne mundu 2007 nga bwe bagamba naye nga baagala ofuga ensi myaka 5 bajja kuba bakituukiriza Parliament eno tejja kuba nyangu nakugamba akatambi kano katereke naye ndabanga Uganda ekyusa enkuba mu yakalulu kaba president nga tuddayo ku party system. Party system etegeeza ki? Party system etegeeza mulonde ba MP ab'ebitundu. Anasinga ba MP abangi yaba president. Gye tujja okudda eyo party system ate olabanga olanya yatuddewo. Kati buli ekigenda okuyita tekigenda kubaako na kuteesebuzebwako kyolaba nze jona badde nkugamba nti parliament lwaki tevaawo tumanye nti ekyo tekiriiwo olw'ensonga olanya is a good cadre of NRM kitegeeza ki buli NRM kyene yagala kiyite wadde ne ku mulundi guli kibadde kiyita kubanze I don't see any value of the Ugandan parliament olw'ensonga Parliament teni na chintu cheyisa nga kokasi ya NRM techagala. Na ya tena kwa simu sango gwayo. Ekibina awa abana Uganda weba tuyebalonda. Nti ebisera bisinga wovono ofuna Parliament rebalanced debating. Opposition ne government baino kubera nga bali ku close numbers. Close numbers nti oliwo abana ebibiri mu atano ono naena bibiri mu asatu oba bibiri mu ana then ba independent yao ne babeeranga be basalawo ku ki ensi bw'enetambula kuba akalulu ko mu parliament kaba kakuwanika mikono si oteesezza otya nti nze nakugambye wabadde bagamba NUP ganeti okuwagira owa FDC owa opposition ekoletya FDC nayo yenyini emaze okulaga nti nno omubaka Ssemujju Ibrahim Nganda nayo temulonze ekyo nno kirungi lwaki kirungi senga FDC ewezeza obululu nga nkaaga yandigambye nti nno nupu teyatuwagidde ng'ebala asatu mu obwayo n'abeeyongeddeko abatono naye kati ene nonda emaze okulaga nti nno ne FDC yenyini teronze muntu wayo yesimbye okubwa parliament tewali gwe bavunana ali Ssemujju yani badaweza obululu asatu mu butano ne tugamba FDC yokaye yamuwadde awezeza kitundu kyayo n'obutawira obululu 15 kitegeza ne FDC temulonze ne FDC yenyini temulonze tewali gwe bavunana kati FDC ngenenya ebibiina ebirala obutajiwagira esoke nayo yenenye olaba nammwe mwenyini aba FDC temulonze Ssemujju olwo lwaki mwabadde mutawanya aba nupu nti babalondere Ssemujju that was a blessing in this guys okulaga opposition nti muno opposition yeno abaana bayiwawo omubiri aba boda bikibiki naye nga politics muzibu nnyo abasajja bana abasinga bwe bayingira eri abagenze kulya wano wenkugambira toyiwawo omubiri gwo kutaka toguyiwawo kuba tekigasa tekigasa ate kuno okulonda kukulaze nti tekigasa kuba ku opposition dalanga olowoleza mu parliament okutaasa tekigasa era sirabawo na mugaso gwa parliament nze suggestion yange sigala egamba
parliament yandijidwawo because ne cabinet nene bulungi eringa parliament ndowoza ba cabinet minister abo ne ba deputy babwe buli omwali najava amanye bizibu byabantu be bandi bade bayisa buyisa sente zikola ku bizibu byabantu kubera oli yangambye nti parliament omulimu gwayo kubaga mateeka amateeka tulina agamala tetunaba na tandika gagoberera bulungi soke tugoberere ko gano nagambe dini eyabakatuli jensabe ina mateeka 10 naye gajifuga bulungi tetwetaaga mateeka malala tetwetaaga mateeka agali standard tenza gamba nti parliament yefulumya mateeka embalirira yegwanga ojite matema era tetwetaaga ministro zisobola okutema atema embalirira eyo okitegeera agambo zimonitalinga nti tezibibwa kosasi mwagiraba eyakatuntu era nayo teina kye yakola kitegeeza we are spending a lot of money on managing the government political offices nayenga ate sente ezo ezi spending ibwa kubabaka ba parliament zisobola okuzimba essomero lya UPE bwobala buli mubaka gyava basobola zimba yesomero musara gwabwe ogw'emyaka 5 buli district neba nesomero ba buli constituency neba nesomero etegerekeka eriyimiridde ebyaddala kitegeeza senga tetulina ba MP ne mugamba omwaka guno sente zadigenze ku ba MP zigendo zimba eddwaliro mu buli constituency evaamu omubaka mwaka mulamba omubaka afuna sente mmeka zizimbira ddala eddwaliro butuga amanti omwaka guno tugenda zimba masomero ga primary mu buli constituency omuvo mubaka tubana ya masomero agali ku standard okusinga agabera miti wetuga amanti kati katukole ku nguudo era kisobokera ddala nga tetulina parliament. I still advocate for a no parliament at least for now for the next 15 years sente ezo zituyambe okudeveloping socially and economically. Politically, we are not going anywhere for now. For the next 15 years, tusoke tuchireke tuchirekao. Ndowoza yange, goinzo kuwa neyo na yeka daga, akubidwa. Akubidwa kadaga bambi. Alituwala, awade mparlamenti emyaka 3-2. Nga alimu politics. I think nechirara, yes, tuwakala basini ya leaders naye ate miaka 3 kibachi inji omuntu mu parliament yandikomye ku miaka wabagenze nnyo 2 because gobera mu parliament you lose touch of the people tomanya bizibu byabantu ayisu gobera yo abakayingira yabapya baba chamanyo obwavu naye wamala ye miaka 10-15 abata chaina cha tugamba. That is my opinion as well, you could differ. Naenze ndowoza kobe opposition kobe wa government omale miaka 2 mu kifo obato kya ina nnyo kyogamba bantu darangi ebyo kubya parliament oba ava mu luseru obwavu wava mu kutegeera embeera za bulijjo omuntu afuna miliyoni 4-3 buli mwezi abata kya tegeera bizibu by'abantu. This is the final channel being the no. I'm out.